Yesoke tugenda maaso. Bumala Films etandika butandisi, so nga Fadi Waliga akomyewo ne Nalubega Fiona mwene etandika Mubiru Akram. Tugenda kubatumulako bulambalamba, ate nga ne Nakimuli Rema Abantu bakuno. Nangobi Joan. Abantu bakuno. Kiwanuka Francis. Noyi obanga bapangulula. Hiraguha Moses ne Matiya Sale. Bazungulula. Mubiru Ismail. Nga bapangulula. Tutandika butandisi njiya banjiya ekyokubiri gye tutandika okuva mu Rafael Busulwa. Abantu bakuno. Era nga Nakawuki Margaret. Nange. Nalubega Fiona. Njiya banjiya. Tandika kyakubiri, Busulwa Rafael ye DOP. Kaakati mu kutandika ekitundu ekyokubiri, waliwo omukyala wuunajja ayambadde ng'ow'amagye, kyokka waatuuka waliwo omwami afuluma ayina gyadda. Bane mwami, nkusuddeko surprise. Gwe surprise yo munange, muŋambye kanve mu byagundi, nsooka enzije nkulayo. Munange, tukubye emundu e Somaliya, ne ŋŋamba omwami ali ku ki, ne ŋŋamba muneekanzije nkulabe. Omwami yandibadde asanyuka, anyinyibala bunyinyibazi. Munaye, ne ŋŋamba oba nkole ntya, ne ŋŋaaka enteeke emundu wansi n'ebikompola, tankanzire senzije nkulabe. Omukyala w'amagye, omwami civilian. Omusajja erina agala mukazi we, omukazi wajjawe omulaba osanyuka, ono yanyinyibala. Wogambira nsanyusa okulaba omwami anyinyibadde omulaba okomyewo. Bannange, oze oze bannange, kati ate kintu kino oze naawe. Ekyatandika butandisi kitundu ekyokubiri ekyanjiya banjiya. Kale nga yeekaza ng'akwata ensawo y'omukyala agiyingize mu nju. Omukyala bw'agenda maaso n'okuleka ndi akola ki, ye asanyusa okukomawo. Bwe tuva eyo nga tujja tudda ku side ey'omukyala wa Kamalimali. Kati mukyala wa Kamalimali asanga mulamu we ono, muganda wa Kamalimali. Kati nga mugambadde, nzija kukulaba, nina bye mbadde njagala munnange tulabe nga tunyumyako. Kumba ontu akyagala kulabika nga laakuba mulamu bwe bonna. Omanyi oyo kuleka ebigambo bino, mwannyoko. Wulira. Kazi kaleega. Ng'amugamba nti okimanyi mwannyoko talina makulu kuba musajja mu maka ga muntu yenna. Tamanyi nti omukyala ayambala obupale, omukyala naaba nga alina engoye, tamanyi nti omukazi bamukola enviiri, buli kimu kyonna. Era famire yammwe okugiwasaamu nafuna ekizibu gasiya buloolo. Omusajja nzibaira sente z'amalwa, yamubba sente z'amalwa. Kaakano munange, mu kuva eyo waliwo ajja mpola mpola dduka. Fiona atuuse? Ogenda okwetegereza mbu waliwo amawulire agatandise otambula ku kyalo. Omanye omuntu abeera ku kyalo nga yeekolera erinnya, ne bwamala ebbanga nga taliiko, bw'aba akomyewo bamanya nti azze. Kati ekirabiddwako kigambika ni Fiona alabika akomyewo, era ng'okujja kwa Fiona tuli mu buzibu otalabanga. Ku bizibu byo mu maka go. Ono yamugamba nti munnange, leka bannannyini bizibu babeere n'ebizibu byabwe. Ne Kayizi. Naffe leka tubeere n'ebyaffe. Ebyaffe byonna toddamu kuleka ndi obyogerako. Leka abalina okukwataganya ebya Fiona bakwasaganye ebya Fiona. Fiona ye musirikale omukyalo oli eyakomyewo mu maka gali ag'Akayizi. N'olw'ensonga eyo ono yagamba, saagala munnange obeere ng'oyingira ebitakukwataku, leka naffe tulina ebyaffe ebitumala. Efirimu eno ekyatandika butandisi, tugenda maaso. Kati bbawo omusirikale y'ono omukyala yakomyewo, alina byalowooza ngendo kikola nti abigattagatta tebijja. Mukazi we yakomyewo naye abigattagatta tebijja. Kaakati Kamalimali abadde ayingidde ekikomera, kumbe bamulabye neyeekaza. Oh, oh! Laba ekiri wano, laba ekyali wano. Famire erina eddalu. Kamalimali muyaye wa kibugu baayi. Eh, ha! Eh, n'akyuka neba nekojja ate ng'osanyuse bulala. Kumbe abadde ayingidde ekisaka. Ono omukyala Fiona bamutya. Efirimu egenda maaso, tulaba njiya banjiya kyakubiri, zonna zigenda wali eri ewa Brenda, Brenda's video. Kubeera ntya oba ngende kutu? N'agamba, nibadde sisuubira kulabika ndi munange nsobola okulaba essaawa zino. Atugambe Somalia. Omanyi bw'obeera ne munna ali mu magye, essaawa yonna bamweraliikirivu, babatwala okulwana. We bagamba badde Somalia, Somalia temwebaka, bikompola bivuga, kigwa mu matu, kikompola kigwa, temwebakirako ddala. Ne ŋŋamba, munange omwana atu gye yagenda e Somalia leero, bannange nze omuntu ngenda kola okomyewo muna nsanyuse, sanyuse bannange. Nze nsobola okuva ebyo. Ah, munange rabayo. Ah, nze sisobola. Ebyo ebyokufiira mu ntalo, nze ebyo byenasooka okuvaako awo, navaawo eyo level nagibuuka. Omanye entalo zino zirina be ziyonka okusooka, naddala mu basirikale abo. Omanyi. Kale nno Kamalimali ye abadde mweraliikirivu nnyo era nga tamanyi nti omwana wa munaakani bw'aliddamu, omwana wa mwanyina n'addamu n'amulaba. Unungamba. Omukyalo ono lwaki Fiona bamutya? Musirikale, buli wakomawo akuba babbi engwala, ne oba wa luganda lwakunyoola, abamu abasasula abanyoola ebisakira, anyoola w'amagye, omukono gwalina gwa kisajja wuuyo. Kati abadde yakakomawo, agenda maaso ayitaayitamu, abuuza ku batuuze, naye abatuuze abasinga buli bamulaba badduka, bamutidde. Emyaka 2 naye lwakuba bakikyusa kyusaamuko nenkome bakampumula naye nga Ono amwegayiri, agamba, mbadde mmanyi oli wakulwayo emyaka ng'ebiri, nti anakomyewo ate kati emyaka 2 gye ngenda okumalako eno, kuba n'omusirikale oba ne balo era nawe oba n'obuvunanyizibwa oba bukwetagisa ng'omusirikale, era ogenda okwetegereza najja akwata ejjamba gwendeka onkuba nkata kyeno agaana bw'asembera ayagala sente. Kamalimali amanyi akawoowo ka sente Kamalimali. Era w'omuwa sente ekyokwebaza tamanya bwe yebaza, awulira naye n'essanyu limukutta, essanyu limwambadde. Wabula tujjukira Kamalimali ayina deal gye baali bagezaako okuluka ne wabaawo agiyingiramu. Omukyalo oli tetwaddamu kuleka ntumulaba okuva lwe bambuzaawo, era balina ekyabwe ekyomunda ne banne ku deal gye baali baluka ey'ettaka. Tugenda maaso kati, omusirikale ono komawookwe wadde amuyita kojja Kamalimali mweraliikirivu nnyo. Era mukama. Kyova olaba emboozi anyumya, alaga omukyalo ono munange amwagala nnyo omwana wa mwanyina, abadde amusabira. Mala gafa bano babishababu. N'agamba, ffe tukuba balushababu, era kojja essala zammwe zemutuwa bannange, ate twakuguka dda ne training zetukola z'amaanyi. Nze nakwata alushababu, gwe tosobola kikiriza. Wuuyo anyumiza kojja, wamukwata otya? Kyoyagala okulaba. Nakwata alushababu nensooka munyoola, anyoola kojja gwe balaga. Linda weba, lindako nde namanya kojjaawo tebamunyoola bati. Omanya emyaka gy'okyusa, manya emyaka gy'okyusa bannange, oyagala kunzita ate. Ii, kojja just ako kenkunyonyogedde. Omusirikale awo aba anyonyogera. Kati ono singa mbadde kutte nga kyenakola alusababu. Ekyo alusababu omulekanga oyo, sooka oleke male okugenda, nsooke ngende gye mbadde ndaga. Omukono mpula teguli kyekimu. Nja kutereerera eyo, nja kutereerera eyo, nja kutereerera eyo. Nkomyewo. Efirimu egenda maaso. Nakutte ensingo. N'agamba, ngenda kulaga engeri gye tutereezaamu ekyalo, era ekyankomezaawo saagala kuleka ntuleka ababibbi ku kyalo kuno. Abaki wawulirayo mubbi yenna abba ku kyalo? Nja kulaga, nja kulaga ababbi, onyole omu ku omu ne kansooke enva eno. Akomyewo ayagala ekyalo kyakireke ng'akitereezezza, era omukyalo ono omusirikale n'abasirikale baba bantu. Kakati nanti nga niwo. Kati ogenda okudda eno. Nsayirya sayirya ebigere byebigere bimanyi. Ono wuuno ebizibu bimufuukidde ebizibu. Kati nga tasanga mukyala wa Kamalimali, kati ne mukyala wa Kamalimali ng'amugamba, nange mbadde nzija nina kyenkwagaza. N'agamba nti nange mbadde nzija wuwo okulabika ndi akaseede ke nakuwa kali okanziriza. Mbadde Mbadde simanyi nti omukazi akoma, omukazi yampa sente ezo nga nakyengendo zikolamu. Kasente ewaka. Kati nga mugamba, nange sente wazimpa ate munange saazikozesa endala, munange omusajja najja azimpa nga sinaba yazibbye nga sinasuubula malwa. Leka naawe ate kubeera mulagajjavu bwotyo. Negamba sente zikozesa ekyamakulu. Omukazi yakomyewo, sente yazimpa ng'alina kyayagala nzikolemu, naye nga kansooka enziwe gweosuubula amalwa okole nga bwonziriza. Saamanya nti ajja kudda mangu atyo. Tugenda maaso, kati waliwo ali ku buyembe obuto wano agenda maaso, naye abakyala abatera okuwombera obuyembe obuto batera kubeera nga basobye. Kati omusirikale wuno ajja ayitamu abuuza ku batuuze. Eno waliwo alya ku buyembe. Maama wowe wowe wuuyo tandaba. Omanyi okumulaba buli amulaba alinga alaba oba ekitambo. Buli amulengera alinga alaba ekizibu. Ono nga komando baba batendeke. Kwa nini yametaka yola mimi? Hii yuko mdui. Kama yametaka lingiza mimi, kwa nini yamelingiza? Hey, sasa mimi naona chui cha ruba. Wacha na mambo hiyo. Nabigula nga yeyongereyo n'omusirikale omubiguzi omuvangako. Abasirikale mu training ey'amagye nga babakuluusanya era osanga takyabigula, naye ono omusirikale omanya anywa amata abigula. Ono kwe kuvaayo n'ayingira akasikayi. Ani asalinkiriza? Tugenda maaso. Omusirikale omubiguzi kye yakola ng'abigula yeeyongerayo. Ono akyegayirira munnange akasente kazi, omukazi agenda okunzita, mukazi agenda okundeetera obuzibu. Wandibadde okugenda maaso no. Naye kati gwe naawe oyinza otya okumpa ssente za mukazi? Oyagala omukazi anzite? Oyinza otya? Kati ky'oba okola leeta ssente buleezi. Oba abadde omaze osuubula amalo, amalo gazzeeyo okwate ssente z'omukazi ozimpe. Era nze omukazi sirina kyamugamba, gwe ky'olina okumanya ssente ze zireete. Efirimu egenda maaso. Yali amanyi omukazi akyaliyo mu magye, bakyali Somalia, bali mu lutalo. N'amugamba nti wandibadde ssente zange ozimpa kati. In fact nnyinizo wuuyo akomyewo, obuzibu we buli. Kati ng'amugamba ngenda kuwa 20,000 mu kifo kya 3. Oli mulalu, nakuwa 30,000. Omukazi agenda kunzita naawe. Omusajja atwayagala kaaba. Kwata 30,000 gyonna ogimpe. Naye naye etwala eri. Leeta 30,000. N'eddoboozi terikyavaayo. Okimanyi nti wantulugunya. Sooka olindeko, wampa emitwalo aga ge wampola. 10 ly'ogamba eriweza 3 ly'okusasula omulimu ogwo. Nange mbyogere nti wagenda maaso mu lusuku lw'abandi n'osima mu nnimiro y'abandi. N'ogenda maaso n'osiga. Ekyo nja kigamba kamalimali. Toyogera bintu ebyo ate kati oyongera leeta buzibu. Nanga kati ky'olina okumanya, olina okuba ng'obanja 20,000 ate ge siina kati. Kati go ogampa ddi? Ono omukyala w'atabadde abadde yeegazaanya. Bannange nno nze nagaawuliwo okola ekintu ng'okimanyi ky'okola kibi, ate kituuka ekiseera ne kireetera emiwunyo. Efirimu egenda maaso. Eyabadde ali obuyembe yadduka ddaka. Abaaye bannange muliwa? Ono kwe kuvaayo. Tabuki ndi emitaana gyazze dda. Ng'amugamba mitaana gyazze dda, kuno ni mitawaana ki? Kati ng'amugamba aba waffe akomyewo. Omusirikale oli baaba wa bano. Fiona yatuuse dda ku kyalo alabiddwako. Atuse. Bannange kati maama ye ali ludda wa twamaye tumugaye ntuyiye amagezi mangu ono omulalu agenda kunzita. N'agamba nti Fiona ali wano. Kati tuba tuli wano. Kati ono yabugamba bannaye ate omuntu okubanga wa kika bw'akomayo waka musango. Kumbe ono tayagala kulaba ku muganda we. Naye naawe oyagala nnyo okuliriza emboozi z'abakulu, genda eri. Nedda nze mbadde nkyawulira wamma baaba by'ayogera. Oli nnyaabwe muto kyava mukwala n'amuzza eri. Ha, mmwe lwaki temwagala baaba Fiona akomewo waka? Mulina kye mutayagala amanye? Mulabika mulina kye mugezaako okweka. Lwaki mwekengedde nnyo nga mutegedde nti Fiona akomyewo? Mulabika mulina kye mugezaako okukweka. Ŋŋenda mugamba kano kalina olugambo, kalina olugambo kano. Baakazaala kwogera. Mukweka kweka ano mulina bye musirikidde ate temwagala munoonya kwonoona kika. Ŋŋenda mugamba. Bano bakimanya nti bawedde. Ako akaana kalina olugambo. Amazima Fiona ali kuno yazze dda. Essaawa yonna agenda kutuuka wano maama. Katukoze tutya? Bayebuuza ekyokukola. Akaana kalabika katandise oleeta olugezigezi. Mbula nsibemu ebyange ŋŋende. Ono yalaba ng'alina kudduka buddusi kuba Fiona waabasangira ano tabu ebezze. Wagenda kubeerawo obuzibu maama. Kati ng'agamba ni Fiona bw'atuuka wano ebintu ebigenda kubeera kyekimu. Ngenda kuggyawo obuzibu bwonna bw'olina. Njagala olabe. Kaŋŋende. Ono bambi asazeewo bwe kuba kugenda agende bugenzi. Anti Fiona tajja kusoboka. Kati ng'agamba ndi ono omwana yayagala okuleeta olugambo oyo. Kubanga ekyama kyaffe tusobola okisirikira mpaka Fiona bw'alikwata ekkubo okuva wano. Era n'aba nga takitegedde naye kano akaana ak'olugambo kano ke tulina okukabba. Tulina okukassa awantu. Nkono nkale. Nga banoonya ngeri gye bagenda kabbamu kaana kano. Kusanze bannange ndowooza naagira naye nga bw'olaba mbadde ngulubaguluba bwe nti mbadde nzija gy'oli. Kasoma nfunye obuzibu, Kasoma nfunye obuzibu muganda wange mbadde nsaba kuntaasa. Kasoma omukazi yakomyewo, omukazi yakomyewo, omukazi yakomyewo banne Kasoma simanyi kye ngenda kukola. Omukazi abadde yansindikira obusente bwe. Mukunsindikira obusente yali apulaninze nga nsindikira obusente mbeko ne kyetukunga kati njagala kupangapanga wano abeko ne kyakola. Kakati ate Kasoma ne ngenda nfuna obuzibu ate obusente ngenda mbugyawo. Kasoma omukazi akomyewo banne simanyi kiki kye ngenda kukola. Simanyi mukwano munywanyi mbadde nsaba ontaase. Kaizi. Simanyi nakumanya bannange. Eyandibadde asanyuka n'okujaguza ng'omwagalwa we akomyewo kati wenna oli ku bunkenke oyagala nakkaaba. Mu famire bapangulula, mu bizinesi nabo bayiya. Bano ozimba ozimbulula. Tugenda maaso. Kakati no omukyalo ono w'amagye yatuukira waabwe waka. Kati nkole ntya bannange abantu bakuno. Agenda otuuka ewaka. Kati bbaawe ali eno ali mu kukaaba alina ebizibu. Wandiguzeeyo akapoloti. Kalinnya bulinnya tekakka wansi kati singa otunda n'ozzaawo ssente ze. Naye wenna Baamuwa ssente n'azikolamu ebibe yadda mu kuzenda mu bwenzi. oli olubuto. Gwe n'owasa omukazi ng'okimanyi mutankuufu w'amagye. Munywanyi ebyabasajja nawe obimanyi. Simanye. Ebyabasajja obimanyi. Nze mbadde Bintu bino nali simanyi nti omukazi anaakomawo nga naye omanyi ebyabasajja naye makula. Naye makula kwe kakizibu okubeerawo nga teweemakudde. Olweggulo ndaba akasente ke nnaakufuna. Kati oli yamugamba nti tofaayo kangezeeko okuyiiyiza bwe naaba nina kye nfunye. Weebale munnange neeyanzeege akwebaza nnyo emirundi mingi. Kwe naye muli okwatibwa ensonyi okulemererwa omukolera ky'ayagala. Onooba onnyambye. Efirimu egenda maaso kati bano baakwata muganda waabwe. Ye maama. Ngenda okulaba male okulaba. Ne bakwata muganda waabwe. Ne balyoka bamukabba. Ngenda kwanguwa. Efirimu egenda maaso. Ono atuuse waka talina ne omu gw'alaba. Okutuuka eka nga tolina gw'olaba kitegeeza ki? Kwano ovakedde wa mikono. Munange tugenda okudda erudda. Maama ali eno alina by'ali mu kugula. Kunsalirako. Tugenda maaso. Aba ali wano. Kikyatu. Obuzibu bugguse. Nkoyini buzibu ki? Aliwa. Essaawa yonna atuuka ewa. Omwana alika. Gambye. Essaawa yonna atuuka ewa. Oli yatuuse dda ewaka. Fiona yazze dda ekizibu kizze. Naye baaba sooka ogende. Munange sooka ojje munaye baaba osooka olabe naye abaana omwana tumanyi na kye tugenda kukola. Kansindike omuntu anone ebyo. Kati ak'olugambo baakakabbye ne basooka bakassa wano. Ak'olugambo tekazirisa ate. Mirembe, Mirembe, Mirembe. Kazirika buzirisi. Ogenda okakwatako. Abadde ki? Abadde ki? Tabu ki? Mirembe, Mirembe, Mirembe. Ogenda okwata ku Mirembe ng'emirembe giweddewo. Maama, ogenda Mirembe tewakyali mulembe n'ogu. Kangende mmale okugaleeta. Emirembe giweddewo. Efirimu egenda maaso. Mirembe, Mirembe. Okwatakwata ku Mirembe. Oba tugenda kukola tutya? Mirembe azirise. Babadde bamusibye aleme kwogera, bamusibidde eri mpaka Fiona bw'anaavaawo. Kumbe Fiona ali waka yazze kubuuza ku bantu be. Efirimu egenda maaso. Ono agenda okujja oyita onona amazzi bayiweyiwe ku Mirembe. Otusanyuse nnyo okulaba munnange. Maama we muto. Kusanyuka kundaba bw'oyingira enju ennaku zino abantu basanyuka batya? Kwe kufuluma n'amazzi. Owa ekiki? Atutwalira oli ali eri manga mu ntangawuzi, bali mu kunoga ntangawuzi. Waliwo gwe ntwalira ku mazzi. Alina gw'atwalira amazzi. Kira otuddeko awo. Katujje ntovaawo tutwalira oli anywe ku tuzzi. Manye entangawuzi zireeta ennyonta. Bali mukola ntangawuzi. Kukola ntangawuzi kuleeta nnyonta. Kugugumoka. Efirimu egenda maaso. Kayizi. Ogenda okwetegereza Kayizi. Kayizi. Kayizi kusajja gwe jangu. Kayizi. Waliwo kagenda okuva nga Kayizi akutte wano. Musajja ono atandise n'okunziruka. Wabula Kayizi alabika alina ebizibu biwera. Kayizi otandise okunziruka. Nga bwe wali oyagala okusiga tewanzirukanga. Kale bw'oba otyo bw'otandise kale. Kyekava katambula nga kadda muli. Kayizi nga tannajja ku kyalo kuno yalyako ekisipi ky'omuluka mu bali bakava. Abadde ayingira genda eri kwesiba ku bantu nammwe. Yamugamba amwesibyeko. Tayagala kumwezingako. Tugenda maaso. Kakadi Fiona ali wano. Fiyo Fiona abirowoozaamu. Abantu bakuno. Waliwo ekitagatta. Waliwo ekiri wano ekitagatta. Kati aba akyali awo kwe kulengera maama ajja. Tukyayogera bannaye ng'onookyala luli obadde ng'otukubira kasimu n'ogamba ojja. Nsanyuse nsanyuse munnange. Maama ng'agenda maaso ye nnyoko we. Bannange nsanyuse nnyo okulaba mwana wange. Maama tolaga. Ennaku zino takyategeeza ng'anajja luli yakubanga ku busimu. Ate lwali olowooza mbadde nkutegedde. Naye naawe maama kyokka babadde tontegedde. Mbadde sikutegedde. Maama waalwali mbu. Wena wena engeri gy'otunulamu kaakati leero okoze bukozi kanyamu nsobedde buli wamu wanene. Mwana okuba buli wamu wonna ogenze buli wamu. Kyokka nno maama naawe oli wa bigambo. Era dde nnyo. Ekyokuba ow'amagye tekitwala mpisa. Omwana alina okulaga nti alina empisa eri bakadde be. Naye nga ebitateredde akaawa ky'ova olaba bamutya. Wabaawo omwana atiika ewaka ayomba na bubazzi bijambiya bw'atyo. Kati ono w'amagye ayomba aggyemu ppini mu bbomu muzibuzibu. Firimu bagiyita njiiya banjiiya. Naa maama sitegedde. Kakati buli omu ali ewaka luli omuntu ajjenga ewaka ne bakusanyukira. Naye omuntu n'akusanga ng'otudde awo n'akwata amazzi n'atambula n'adda eri mbu waliwo ali mu nnimiro ke bajje bambuuze. Awatali gamba nti bakusanyuka kundaba kigendererwa ki ekibadde awo. Sooka olindeko. Ate kati bw'oŋŋamba embeera Yawunya te mama tanakulabika ni alaba obuzibu. Nze nange simanyi. Alina kyatategedde. Abuuliriza ali mu military intelligence. Mba nga mwazaala omwana ewaka n'atwala omulimu gw'obukessi muba mulabye. Asobola obbaketta n'amanya buli muze gwa muntu ali ewaka, amanya kiro z'emmere z'olya era ofuluma buzito ki. Mbega ono ali military intelligence be bamwezaalira, tolina ky'osobola mukweka. Kati maama naye kye yakola kwe kugenda alabe abadduse badduse balaga wa. Tewali buzibu. Efirimu egenda maaso. Yamugamba tabu tewali. Abalala era ndowooza bali eyo gy'olabye alaga. Amugambye tabu tewali. Kaatulabe. Watudde wabweru. Abakanzi Ona jangu gwe tuyingire munda bali nga bwe bajja. Nga engeri gy'alimu olwambe bambega ab'amagye abakessi buli kaseera abeera awunyiriza nti waliwo obuzibu. Katuddako ewa chairman. Obadde kiggwe. Ojja obuuka wenna obumbujja olinga bumbuzi. Biki byeyambadde ebyo? Oyambala obugoye bw'abaana abato onswazaswaza ogende. Tomanyi ku kyalo kuno nawera abaana abambala obugoye obumpi. Kati gwe oyambala obugoye obumpi ogende ng'onswazaswaza. Oyagala kulabika ni wa chairman babunzijjako ng'ate nze nkwasisa empisa wano. Kaana kalalu. Taata sambadde. Ne kataata olaba ndi bwerere. Oli musiru nkugamba kukyusa ngoye oŋŋamba. Abakazi bwe baakula ne batuuka mu myaka gye bayambalanga ne bagumira waliyo kadde genda oyambala ate osseemu n'ekikooyi. Nze taata abimmenya. Abakazi bagamba engoye ezigumira zibasiiwa. Ziba mandwa ze zibabeeramu ne zibasiiyisa engoye ezandibadde zibanyumira. Oli atambula yenna ebisambi biri bweru. Kale omusajja akwagala ogenda mulabika nti kikyokookonya kuba omukwano gubaamu okwokonya. Buli kimu kyonna okitadde bweru. Kati oli akwagala n'aba anoonya ki nga buli kimu kyonna ogenda akiraba. Mwana kubula amagezi. Atwogezayogezaako wano. Nze nkwasa abambala obubi ate mwambala bubi mwe baana b'enzaala. Stupid sita bulijjo nga si ya mwereere nkuzaalukuka ondabe. Kuzaalukuke. Taata kyava atambula nga adda muli. Maama ali wano ayoza ku ngoye, tole ku bintu. Ali mu kwoza ku bintu. Aba ali awo. Jangu maama sirika soko ojje waliwo ekiriwo jangu. Maama naye muyaye wakubiri. Munnange oli omwana ow'olugambo abadde atandise nga omanya eby'olugambo kati tumukaba naye tugenze omuyingiza ebimwanja azirikidde. Kati kiki ekibaddeyo? Azirise buzirisi. Mujja kuleeta obuzibu ate ono w'amagye bw'abimanya ajja tukuba emmundu. Ajja tu yanguwa. Gwe babadde basiba obutayagala kwogera azirise buzirisi. Kati bali wano beegayiriremu. Vaayo tulabe. Ne banne nammwe mulina nnyo ekyejo. Kate ekyokutta omuntu nakyo kirala. Sooka omusumulule baamusibye n'azirika. Omuntu aba tasibwangako kanduya ne bakamusiba azirikirawo. Efirimu egenda maaso. Mbu tebaategedde mbu kye bakola kiyinza oleeta obuzibu. Baana mwe muli babi. Muli babi nnyo nnyo. Ogenda okwetegereza onazza engulu. Kati musooke munoonye kamalimali tulabe. Balina okubanko kye bakola. Ono ali lubuto. Omwana omuwala omu wano ali lubuto. Kati baagala kamalimali yayinza obbayamba kuba ye muyaye omulala ali mu kika. Ono balina omuggyamu olubuto luno nga Fiona tannamanya. Yanguwa. Era n'agenda maaso n'alabika okubanga ono abaako gy'amugaba. Ogira weekweka Fiona takulaba kuba waakulaba tuwedde. Balina omukweka olubuto kwe kujja ono amusumulule. Ne naawe olibeera nnyo mu kalebule buli kaseera. Owulidde gwe weereetera okufunga ne bakusiba ne bakukaba ne bafungibwa. Singa ye tolina lugambo bwenkanidde awo oba oli awo ebintu byandibadde byanguwa. Oli wano osinda businzi osindoma busindomi. Yangu atambula tugende. Wamugaye gwe lwaki naye naawe olugambo lukulinga olugambo. Olugambo lwe lumusibiza aleme kwogera. Kati gwe bakweka yuno, kyonna kye bamukweka kikulu. Kyava atandika okuyisa amaaso alabe. Efirimu egenda maaso. Bamugambye agira abeera ewaka, wuuno ajja atambula. Eh, maama ate kiki nga mujja mulingiza? Kumbe baadde baagala kudda mabega, bamwekanze bwekanze. Nimwejjidde bambi. Munnange. Emiti gyonna. Emwanyi ziri awo zatusobera naffe, emboozi n'ekyuka. Laba eyakadde engulu ali wano ayuga buyuzi. Nkwatidde kiki? Ono nga tateredde kiki? Akooyedde mu nnimiro eyo. Munnange, oba leero tulimye nnyo? Kumbe kaziriseemu, bakakabbye ne bakasa kandoya ne kazirika. Kakadde engulu, omuntu eyakadde engulu aba yeba tebina dde naye omwana ali bulungi. Maama oyo Ajja kutereera. Agenda kutereera. Ekyo kyoliko tobamu kweraliikirira, mwana ajja kuba bulungi. Kati nga tebalaba kamalimali. Obuzibu bwatyo tewali. Jjukira kamalimali naye alina sooze. Omukyala gwe twaleka batuga yali nannyini ttaka liri, tetumanyi byaggwera wa. Efirimu eno egenda maaso. Naluyima okimanyi. Kati ono atandise omuyitiramu ekizibu kye baafunye ewaka, kwe kuba nti omwana oli yafunye olubuto, ate nga Fiona yabadde amuweerera sente za Fiona, azoogerera azituweerezaako ebikompola. Nakwebyo esaawa eno nyina ddiiru. Nedda nange nabyendiko ebyange, temunziza mu byammwe ebyo, nina ebizibu ebirala. Oba omwana yabafunako olubuto, mugume, Fiona abanyoole. Jjukira ye bamunyonyogeddemu naye n'afuna amaziga. Sikyalina kyenyamba kati ddiiru. Ekyo sisobola kukibeeramu. Taba kati ate sisobola kudda ku bino byatwala ebiri nze kugwe kino kyenkugamba era kati kino kyembala kati. Ye alina ddiiru gy'abala eneetera okutuka. Nze nkubuulira Ono ambuulira ekyokugyamu omwana olubuto kiriko ssente, balina okulabika ndi basudiya. Njagala olabe, jjukira maama oli alina gy'amusindise n'amugamba genda ogira obeerako eyo nga bwe tunoonya pulaani yonna eneeyanguwa. Kyava ajja kati yalina omulenzi gwe yali ayagala. Abaana ab'obuwala bafuna embuto mu bantu abalala ne babaako be bazizinga nga jjewo akabinuli. Eh, bannange, kaabi azzewo akabinuli. Obedde oli mbyanku kabinuli, omanyi agala nnyo okutyaba enku. Kyuka tulabe, kyuka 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 gwe kyuka kyuka. Eh. Wabula ogezze mwana gwe, ogezze ogezze. Sitole ki, sitole ki? Kati obadde oyinzeewo naye lulina kwegayiriranga nga toyagala. Soko gyenkulere, gyankulere, gyankukabe, jakabire ku sotaawo. Sitole ki bw'obadde eyo nenkulowoozaako? Era nange mwana mbadde nveeyo, mbadde ku lusoto nga ngezaako okulabika nga nkimbakimba. Kati mbadde ngenze kunona ku saaniko, nsaanike mwana ku mihosi emihogosi. Sitole ki ate ng'olinga abikiddwa? Kyekiganya. Ogugumuka bugugumusi, obadde ki? Ntuuleko wane. Agugumuka. Abaana obuwala balina ebizibu. Ono kwe kusooka neyetereza story ki. Ndaba mwana olina ebirowoozo, olowooza nnyo, olinga bakalo abakulembeze ba ggwanga. Sooka otuule nkubuulire. Wa saagala byakumalamu energy. Nze nakulira mudda tekeddwa kukwagala nga sikabi. Nze nagamba kasibe kitole kyoba kinze nja kwagala, nze love yo njiwawo njiwe, nagamba okuterawo omubiri. Njagala okukugamba. Kati nga mga nina kyendeese nakyo, ekintu kyenjagala ng'omanye. Kabinuli. Nga mga. Nza nti ndi lubuto. Kabinuli, ndi tumbu. Eh, Kiki? Oli tumbu, okakasa? Kati eyakadde engulu yuno, eyakadde engulu yuno. Naye omwana mumulimisiza lubimbi ki olumuwunzizza? Kuba wenaze. Nze ndaba okuva lwetu kiki omwana natatereera. Nalo kati. Nange akaana ako manyi kagaana nnyo okulya ettimpa, kati kirabika kamunguluze yakawuuba. Naye omwana tomulaba oyo, naye essaawa zino yandibadde asoma. Kitegedde kyeka school fee. Kati ono walabira nti ono omwana engeri gy'atali ku ssomero school fees ze zimutawaanya, kati ng'agamba ngenda zitwalayo. Ate kakati era gwe Kati ng'amugamba engeri gye waakadda ate omwana ogenda muyamba omuwere school fees, waki sente toziwadde nze nenzitwalayo? Naagandi nkubuulire, ate kasita nze nzize kaŋŋende ku ssomero musasulire school fees, babe nga basoma ne kani muto wange bonna babe nga basoma. Waliwo gw'atannalaba gw'asuubira okuba ni ali ku ssomero. Maama gwe yagambye abeeko wagira ng'alidde kava ew'omulenzi. Omulenzi tetumanyi oba ye nannyini lubuto, ne maama wuuno agenda maaso n'ekikolwa ekyo. Laba. Ate kati era gwe omuntu omugoba otambulamu ate otwala ssente. Kati mami atandise tayagala natwale ssente ku ssomero. Jjukira ekyokutwalira ono omuto ssente ku ssomero. Ye ayagala bw'atwala ssente ku ssomero abe ng'asobola n'okulaba omukulu. Amanye embeera ki gy'alimu. Maama kyatamukkiriza tayagala agende ku ssomero. Balina kye babakweka jjukira. Ndi lubuto. Kati ogenda okudda eno gwe basuubira ku ssomero ali eno alina gw'ali naye alina muyaaye kabinuli. Oli lubuto oli tumbu. Tesimanyi oba jjajja Godi oba akikoze atya. Omanyi n'adda empoye nenfuna endooto nga ndaba oli tumbu ate nga tumbu eriyanga. Naluwange. Okitegeera. Kakati nze mbadde njagala nkuliremu kasaali. Simanyi. Wulira. Oli ku byandooto. Naye gwe kati nkuwulira birala oŋŋamba byandooto, ndooto ziringa z'endooto. Baba wanamanya, baba Fiona wana. Okimanyi baba Fiona anamanya nti ndi lubuto ajja kunzita busi. Aba akutta naye aba tasenze. Nalu muntu sente era bw'ozimuwa bw'ozimuwa bw'azitwala ku ssomero. Kwegamba tokyatwesigiramu ddala n'akamubuye kati. Maama n'atandika okweyombyayombya. Sente balina oziwa omwana naamwe asobola ozeetwalirayo, kati lwaki ate gw'ozitwala olinga atakyatwesiga, olinga aga sente onooza tetuzituuse. Omwana mwagenda mu magye buli kimu kyonna mwalowooza kyakunoonyereza ku lw'okuba muli ba intelligence mbu munoonyereze muli ba investigator. Sente bw'ozimpa nnyoko tezigenda, era bayagala bagambe nti gwe baweerera buli kimu kyonna obe nga era gwe gw'ogenda maaso n'okuba nga gwe gwe bagamba buli kimu gwe weesowolayo. Ffe tetwesowoleyo kosika kuba gw'otoola sente. Maama n'ataama. Nalubega Fiona oligino ne maama ono. Ewe buganye tukireke. Gwe obireese. Maama. Maama n'akyusa langi. Yakyusa langi. Ate ontayagala kaanya nnyo maama, omanyi maama si kirungi kumukaayanya. Abaawo emirundi mingi mu bulamu bwo ku lulwo. Oba olugambo apoyeddeko wano. Kati maama ng'amugamba otudde butuuzi toleete mazzi. Genda ku luzzi mangu oleete amazzi tufumbe. Mukazi wattu akyalimu n'akayuugayuuga. Naye waayi omuntu ayuugayuuga bw'atyo ate otandika otya omutuma ku luzzi? Kumbula ki? Oyo ddalo lyeri musumbu. Ne maama awaayira buli mbeera awaayiriza mpaayirize. Efirimu egenda maaso. Wulira bw'anyumya okubuuza. Maama tunaalya kubuuza. Kati alyokeyo okutima amazzi ajja kubuuza. Bw'olaba kyekikulu. Nedda nze kangende ku luzzi. Nedda maama bireke. Ate bakubuuza. Ebintu si bibadde byangu. Amazzi nsobola okugereetera. Nedda tambuuza maama tubireke. Katulabe. Wa ezo story embofu. Nze kati wano nkasibawo bwomu. Owulira kati ate oba oli tumbu osobola okubeerawo wano. Ekyo siinaako buzibu. Okitegeera? Mwana si waffe. Buzibu eky'okujja wano okuva ewaffe. Naye nfunirako ku kasente kuleko bye neetaaga. Amajja. Njagala olabe. Manyi tugenda kikwasaganya ate kusinziira ku kye nafunye. Amajja ng'oli tumbu. Nfuna endooto nga nfunye amajja. Atukimansa vire wali. Buwala bagikayanira. Kale wulira, bazungu majja byebiki? Laba nno ono nalukyogabe Maria emanga buloka zange tozimanyi, naloose nga abazungu. Abadde ayagala omukyalo ono abe ng'afunayo kasente. Ala. Jjukira ekyamazima, olutono tayagala kube nga lubaamu, kuba muganda bw'alulaba kaba amusse. 50. Abazungu bayiya. Nagaye bagenda gula bulooka, nalose abazungu nga bansazeeko. Mbuluwoloota abazungu nga bakusazeeko ziba ssente. Bazungu. Kati byogera nze sibitegeera, oyagala abazungu kiki? Togimanyi eri erimu. Baawo naawe. Buloka zange tozimanyi. Sagamba ndi njokya bulooka gwe. Nyonyoge. Leka naawe, tonzi. Mbazi ongambye oliki. Toli tumbu. Kati akanna nina okassa mu layini, okitegeera? Sooka ojje tugende tusekula mu ggulu, ja tulabe nasooka, eh? Tulabe oba sooka misana oluggi lwakutega n'alutegula. Ono omusajja ate ebirowoozo bimulinga ebirowoozo. Efirimu egenda maaso. Omanyi osanyuka kinkuuka ku kintu ekiriwo. Bintu mbimanyi. Kati tugenda kukola tutya amazima amatuufu, kojja? Manyi setaba tolina nansonyi, tofaayo ono yenonye. Kojja nange newunyiza kyakomedde mu budde bw'abadde atetekeddwa. Kali ssebo ono yakwata ekkubo najja. Ogenda kukola otya? N'agala ebizitu byonna byonna, kadi ekiriwo embeera mbi. Nagenda bagera. Omukazi kakube gwa amasasi, ajja okuba emundu, okitegeere. Kyakukola mpulira nze nazena sinza aliwo wano gwolaba essaawa zino. Sirabamu kutya kwa mukozi. Tugamba tujja tujjamu olubuto singa saawera dda, gwoleetayo 20,000, oleetayo 50,000, gikole ki? Kaakati kojja gwe bagambye. Kadde akalemba amazima amatuufu ngenda kajja amazima amatuufu, kojja newo. Bamugambye yaba alina okwogerezeganya n'ono bafune akasente. Kitamu kojja. Akasente ke baagala. Manyina zikugamba owulira sente oyagala zikula. Kakugjamu lubuto. Sanduka omala omutisa 60,000, simanyi obwo bwefuna ajjamu olubuto omuteeke muni omudde. Naye lwaki tolina nsonyi? Nze mbadde nali manyi ti twagenda nakwata sente lumu tugende mugala amalwaliro gano agakeesi gano ojjemu. Mwalibadde ofuna sente n'olabika okuba nga sente z'ofunye. Ntono twandikozeseza wano. Omuwala olubuto lumugibwa amalwaliro ag'ebbeeyi aleme kulabika ni afiira wano. Gereka kojja ngenda funa obuzibu mazima amatuufu. Waliwo ate singa kikola dda olwalibadde nga omwana wange yakala dda. Kojja gino giri 20,000. Gamba 20,000. Kojja sente zigenda kukola kinawe kwaka mitwalo gebika 20,000 kati zo. Lengera esente zawadde, nagamba oleete kakadde, amugambye aleete kakadde mbajjemu olubuto. Zonna tulabe nga tukola. Ayina n'obunusu. Sente zituyinza noonya sente. Leeta sente endala, zino tezimala, olubuto lwetaaga luveemu bulungi, sente entono zijjamu bubi olubuto. Ojje sente ojje oteteekanya okufunayo emiliyoni emitwalo emiranga. Amugambye sente zino zijjamu bubi olubuto. Ngenda kukwegayirirako. Kamugambe tulabe, totya. Agamba ninkini bange baganda bange. Nja mulaba. Ogeyala. Mutaka ng'akwata kuba okweyongerayo. Mazima amatuufu ngenda Ne bannange, nze simanyi na kye ŋŋenda kukola, simanyi na kye ŋŋenda kukola nze. Kaakati ono wuuno ali wano abirowoozaamu, waliwe kaliwo ekimukwekebwa kyatannaba kumanya, waliwo ekitawaanya famire eno. Eyagenze ku luzzi kyava dda, kati yamusanga ali yekka. Maama waali. Gyali. Ali mu nju. Munnange bagenze okuntumya ku luzzi, babadde baagala nveewo. Waliwo ekiriwo. Jangu, saagala obabe nga bakimanya. Jangu. Jangu nkubuulire. Tulaba njiya banjiya. Ng'amuzza emmanju. Kati bw'amuzza emmanju, maama agenda ofuluma. Oli bamuzizza emmanju. Fiona. Agenda okuyita ayita Fiona. Bamumanyi kino maama. Nga mugankuwuddeko mune maama alina ekyama kyakweka. Kati nawe oyinza kunkweka. Balina ekyama kye bakweka kye bataagala omanye. Baba nze manyi baba Naalu gy'ali. Ogenda okweregereza ng'atandika olugambo. Baba Naalu bagambye mbu simanyi ali ku ssomero obutaagala otwale school fees. Baba Naalu balina gye bamutadde. Twale ewa baba Naalu. Nze ngenda kutwala ewali baba Naalu, nze nkubulira bamukwese. Ng'amukwata amutwale. Omwana babadde bamutuga babadde batuufu. Ne tudda ewa kojja bamuwadde 20,000 n'ebinusu oba bya mitwalo emekaawo. Oyo omuntu omukulu nawe nga talina magezi tamanyi buzibu yakoze. Kati banoolaba bwedda bapakuka. Omwami oli ye yafunyisa omuwala oli olubuto. Era bw'amufunyisa olubuto bo baasirika busirisi. Kati ate baagala babe nga bakola ekisa afazaali olubuto baluggyemu. Kuba omwana ono omuntu gwe yafunamu olubuto ate baabawo omusirikale gye yali afumbiddwayo. Ssente eziwerako. Kati ng'amugamba nti omusajja ampadde 20,000 kojja si mwangu. Baamuwadde 20,000 egy'empapula n'egy'ebinusu. Zino zigenda sooka. Ono awaddeyo 20,000. Kanaga zino zisobola okuggyamu olubuto. Era tulina munywesa majaani. Kati ng'agamba kale ogenda kuzeeyambisa nange wandimpadeko 50 n'embaawo. Ku 20,000 n'ebinusu byasirikidde. Eno alipootinze 2 nti omukojja abawadde. Kyokka najja ayagalako 50. Mbwe ebadde ddiiru. Ebizibu byange. Aa nange nina ebizibu. Mpa 50 afazaali ompe 5. Laba ekiri mu famire eno. Efirimu egenda maaso. Katuddako ewa Kabinuli. Kabinuli yafunye omukyala. Omukyala ke yadduse ewaabwe alina Kabinuli. Kabinuli wuuno amanyi ye nannyini lubuto. Era Kabinuli aba agenda. Ssebo mbadde nkwagalamu katono. Amannya nze Gita. Ogenda okwetegereza ndongo yazze Gita. Ani yakufa? Ndongo sitole ki? Wazeeyo gwe ne Kati obaddeyo n'ogamba nti kojje ng'obe ya ndongo sitole ki? Si y'ensonga. Kumbe ndongo Gita agenda okujja. Kabinuli kakkana nawo. Kabinuli wulira muno kyagamba. Kakati ndongo ono. Oliddewo oluganda wange yenna. Tebanzalanga na muntu. Gita ajja ni Kabinuli muganda we. Onye wuliriza. Naye Kabinuli tayagala kuwuliriza gwe sitole kati nkirabye kulwokuba otegedde mbu simanyi Kazende yandekera ettaka ne maali nnyingi. Kati ojjo neeteekako mbu simanyi tuli baluganda. Onoonya kunziba, oyagala kunziba. Kabinuli gamukombako. Nze tonneesembereza twala eri embwayo. N'agamba saagala obe nga ngabana n'ekintu kyonna ku ggwe. Wabula nange nkooye okuba jemba nga sirina muntu gwe mpita muganda wange. Just mbadde njagala okimanye bumanya nti tuli baluganda. Tomumanyi sikumanyi. Todagamu kuneefasa anoonya sayizi yo. Kabinuli, Kabinuli. Bane Kabinuli toyina njogera. Kabinuli kati gw'omanyi otya omuntu gwe wejjako nti wa mugaso gy'oli? Omusajja azze wuuyo avudde wa tomanyi na gy'avudde azze anoonya kika kye. Akugambye baamugambye nti oli muganda we era ayagala mugatte oluganda tannagamba nti ayagala mugatte emmaali. Lwaki omweggyeko n'omugamba ebigambo ebimutiisa obwenkanidde awo? Nti omufunye ate oli mu kwekyanga. Bulijjo oli awo gwe atalina muntu yenna gwa kika kyo ne gw'ofunye ow'ekika kyo mbu oti omweggyeko. Kati Kabinuli oli muntu kikula ki Kabinuli? Walibadde omuddamu. Kabinuli gwe oli waawo atalina gundi tolina wadde amakulu gonna oli awo obeeza otyo. Kati omusajja wuuyo agenze n'okunyiga alabika munyiivu. Oyagala ki? Mwogere bulungi mukwatagane. Ono ng'ambuulirira engeri gy'alina okuleka ng'ayogeramu ne muganda we, era talina kuleka nga ddamu okuleka nga yijjako muganda we, kyava alumba. Efirimu egenda maaso. Muganda wange Kabinuli ng'adduka ng'atega musajja mu maaso, n'amuwambala, yamutomera olutomera lumu. Kabinuli yatome bannange asajja. Kate. Gwe kitole ki gwe kino? Eh, eh. Amutomedde omulundi ogwo. Abantu abasinga baba n'ebirwadde byabwe, tomala gamutomera. Kabinuli, Kabinuli, otandise ekintu ekikoze ekintu ekibi. Kabinuli, kati sigenda kuyingira mu nsonga zo. Omuntu gwe mbadde manyi Kabinuli gwe neesiga, oli mubi bw'otyo, Kabinuli. Aa, Kabinuli, bye. Kabinuli, nkomyawo gyenve. Waffe waliyo ebizibu, nzize ewuwo neewogoma ebizibu. Kamu nava 1000, ate ab'embuto tebabakkiriza kudduka. Kabinuli, jangu wano. Kabinuli ng'asimba ku muwala, badduka wona gyayita. Sajja afuuse mutemu, tabeereke naye yagwa mu kkubo eno. Kati bw'agwa mu kkubo nga tasanga ate sisita, jjukira dde amutwala wa Kabinuli gwe bw'alingiza. Huh? Amba gwe. Gwe waba tosomye, tosobola kuyambako mama ku mirimu. Eh? Kiki nga ng'okebere ne waliyo ki? Simanyi olina emisango gy'ozizza. Nnyabo. Namba gwe ebyebwalabwala. Atandika okwekomomakomoma, ogenda omwetegereza n'omuntu agejja emaaso ati entununsi ekakubira ku muwe olubuto tabula, entununsi emuwa ewaze. Gwe mwana gwe wasoba, ono asoba. Ani avunaanyizibwa ku lubuto olwo? Yali mbonaabona. Ono yamulabirawa? Kabinuli alengedde ow'amagye. Bannange, ekyambalo kitiika ekyo. Mirembe. Ha! Lubuto lw'oyo. Ah, baaba, maama atunoonya, gyali atunoonya. Bagenda okubuuza nannyini lubuto, olugambo n'addayo. Baaba, tusooke tudde eka, kubanga agenda okuyita naalu. Mirembe, Mirembe adduse na ki ekigenda maaso wano? Ono ki ekimugoba? Ali lubuto lwani? Weewali firimu nga tujja tudda eka. Talina yadde 10 neki. Omusajja agambye talina ssente. Simanyi bwe tugenda. Nze simanyi kye tugenda mukolera, kuba kakati mukazi we bw'anaamanya nti mutoowe ate gwaweeredde yafuna olubuto mu bba waatabadde, ekigambo kino kinyonnyoka kitya? Omusajja oyo ayinza kunkakasa ati sente? Kati ng'agaana naye naye omusajja oyo naye mulimba muzibu. Alinga Ayinza ate okugamba mbu talina wadde 100? Ateekeddwa okuba ng'alina kyagezaako okulabika ng'akweka. Kamalimali yangambye tamuteeko yadde 10. Kamalimali gwe basindiseeyo, Kamalimali agambye mbu tebamuwadde wadde ssente. Muto we omukazi we lwalina lulwe. Njagala olabe. Omusajja njagaza ki? Efirimu egenda maaso, efirimu egenda maaso. Ono abadduka gwe nkolayo oli ne meja sitole kikati muli bamagye. Kuta. Nedda Kabinuli, nedda. Kabinuli, ndeka. Tonteeka mu bizibu. Saagala nzire mu bizibu byo, ndeka nange nina ebyange. Ah, ah, waakiriko nzirako eri. Keŋŋende ewaka, wadde nadde nzirusewo nzije gy'oli, naye naawe ofuuse muzibu. Ayagala kuba Maria. Tola nti oli omuyadde ayagala kulyawo maali. Kati emaali we banagiryawo nakulabirira naki? Ne baaba. Kirabika omusajja Bano basobeddwa. Mukwasizza kisa. Ono omusajja tulina omukaba mu ngeri y'amaanyi. Buyinza. Ebintu by'okwesigaŋŋana bizibu. Maliriza kino. Ebintu by'okwesigaŋŋana bizibu. N'okubeera. Efirimu egenda maaso. Kabinuli, tekisoboka. Tolina gy'olaga. Nokuba jangu. Jangu gwe tudde eka. Ekiddako Ekyo tuyiye ffenna kyeki kye tuzza kuyitawo, tuyite ne mu nsiko. Ku musango gwe twazza tetukyayinako bwe tuyitayitawo, kati bayita mu nsiko. Emisango gye bazizza. Mwami Kasoma, nina obuzibu nze. Ono nga tajjawo akasumba. Mukwano gwo takyanfaako. Mukwano akimanyi bulungi ndi lubuto, kyokka tanfaako. Kani nga gamunange nafunye obuzibu. Kaizi. Nze banna, kyokka nsiiba waka nga atudde enjala n'ennuma. Siko. Talina mulimu, talina ki, enjala emuli bubi, kyokka omusajja oli tamufaako. Kati kumbe mukazi w'oli aba Eh, eh. Baŋŋamba dda bba wange alina gy'ayenda, kumbe ayenda ku gwe. Ono agenda kutta akaana k'abandi. No kakazi kati kadde kazze mwebuuzaako akayo ku magezi. Mukazi w'oli ate abasanze akatutte ntyagi. Omwami ajja ataawuluze kuba omukyala tamanyi byalwanira. Kaakano kadduka bambi, kakanyuga enkobogo ko kaddusi. Ono kaddukamu bya agenda otuuka wano yakwata walala, yakwata walala. Eri okusavaivinga oyita mu ttanuulu. Kakano Tosobola. Akawala kano enkeera ate nga tekakeera wa musajja mukulu. Nina Katonda wange, nze namusaba. Ono bw'anyumya emboozi gye bayitamu ey'amagye. Ekeddwa. Katonda we yamuyamba nnyo. Era nanyamba. Era Katonda omwekwata ku buli kyokola akuyamba. Muwala. Naye gwe ng'omaguka. Sirina buzibu. Olinamu etabbu nkani? Aa. Njogera nze katonzira. Anti tunyumya naye tuddamu. Obwedda mpuya lwa Nze buli kimu nkiwera naye lwakuba simya. Ku mwami Kayizi. Omanyi Kayizi gwe naze okulaba. Tegeera. Omwami agenda okwetegereza. Kwabadde akyalina byamayinza. Malita. Ne bannange. Era odduse ku basa. Ono omwana addizeemu n'atolokako ewa maama we. Akaana kano omanyi bannange nakuyitawo. Omwana okuva eyagwa eddalu ono tebamanyi ngeri yakugira omwana. Mulalu. Tuge tuge tu- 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 Wama siri mulalu. Katwale. Kenkatwale. Nzije nkwerekereko ndi apaana. Kaana kadduse ewa bazadde ba. Eh, eh? Bannange yewe olwawo okubeera ku kyalo ng'osanga bingi ebikyuse. Oli akayoddewo akaana kagwa eddalu ennaku zino kabeera ku muguwa kati kakutudde akazizaayo bayinza n'okuba ni bakanoonya ewaabwe nga tebamanyi gye kali. Mbi nnyo akaana akato. Kati ono ng'agamba neeyi ddalu terikyalina myaka noono omwana omuto agudde eddalu. Ne Sharoni. Ii, bannange ebintu nga bizibu. Mwagala. Yaseka busesi obwedda ne bwanyumya nga kawuuna buwuunyi ddalu lye erikali mu mutwe. Kiraba nga yamala akiraba. Kale yeewuunyiza ddala. Tambula. Okyagala kundeetera buzibu. Omanyi nti Mpise n'omulalu ye? Ssebo kati ompise omulalu. Onzigyeyo njodeode nga nagwa eddalu munnange. Tekuleeta bizibu kuka Oyagala kundeetera bizibu ojja otya mu maka wange ng'omukazi wange gy'ali. Kakati okukola ekigogeza olina ebintu bino obirwadde bitono oba tetusiteekeddwa nakujja kakati oyagala kundeetera buzibu maka kunyononera maka. Katonda wattu. Kati nandikusanze wa? Weekweka wamanya nti ndi lubuto ne weekweka. Kati nze nandikoze nti. Twala twala eri. Malita kyenkugamba ebintu Kati nga mugamba ebintu toddamu bireeta waka. Singa nabitegera buzibu bwennyini. Ono omwami alabika yali Ŋŋamba ojja kunteekamu eyo ennyumba. Si waŋŋamba. Yakalimbalimba mukyala taliiwo ŋŋenda amaka gakuwa. Banne abasajja mulekeraawo okulimba. Omukazi waliwo ebintu bingi by'osobola omugamba ng'omukwana ate n'akimanya nti olina omukyala aye ne wataba buzibu. Kusabula amasaso ojja kyukakasa. Kati ng'agamba gwe tomanyi ky'oliko omukazi oli w'amagye. Ayinamu ebikompola awo saagala kuba roketi zabwerere yitawo tambula ogende nkuwonyeza buwonya. Abadde ajja kunyola nga banninja. Tonsindika. Siri lubuto. Omuwala ono naye ali lubuto. Pulezidenti be bawe. Ono omwami mwangu nnyo mu kuzaalisa alina omukisa afunyisa embuto n'abagumba. Yitawo. Omukazi agenda ku Ajja natuwulirira bwereere genda. We okujja. Genda. Omukazi ajja kuttira bwereere. N'ebintu byange byonna tugaberemu aba. N'agamba ngenda kuleeta bintu ngenda kukoma okubeera wa mukazi. Naye bannange abasajja tebaswala. Kuba bannange omuntu alina omukazi n'olyoka odda kakunkumuka obukunkumuka oluusi nabo ii bannange. Omukazi obukunkumuka bwe bugezza kale ng'akomawo ajja akwetakweta nakyala yuno. Atandika okulowooza, alina okulowooza kwatandise okulabika nti alowooza. Efirimu egenda mu maaso, omwami akomawo, omukyala nga takyaseka, tumulese aseka, takyaseka. Kiki ate mukwano? Wewunze kiki? Ndaba nga ata obadde ki? Nva wa maama. Ng'agamba nti gyenva ewa maama. Bitawo wano. Omwana n'afuna olubuto, bulijjo n'okinkweka, obwedde okinkweka mumbuzaabuza. Kanyagala kumanya ani nannyini lubuto. Bakubulidde nannyini? Olubuto lwa nannyini, nannyini bamwogedde, bayogedde nannyini, neyeteekateeka emisinde. Kikazi kiyinza okutuga. Kiki nasobya? Ng'asooka amubuuza, nasobyawa? Tolina. Tosobyangako mukazi wange, tosobya, osobya sya, tosobya. Lyosobeza munaayi. Tolina we wali onki? Tewali, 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 naye nga bamulina. Nze sirinaamu kye sina kye. Omukazi ng'alyoka asembera. Ekyagenda obubi. Efirimu egenda mu maaso, wajje biggwera wano wetugenda otandikira ekyokusatu. Mutaka gyali gimaze omuwunyira. Fadi Waligo Matias talina Lubega Fiona ne Mubiru Akram bwe bagibaddemu eno. Tubalinde mu kitundu ekinaddirira. Sigenda mu Brenda wali eri videos nga bulijjo, abankuumire. Panga mapangulula, oh, oh, oh. Kole ntya munnange, abantu bakuno, kole ntya bannange, kuba njiya banjiya, abantu bakuno bano, nze njiya banjiya, oh, panga abantu bakuno, ah, ah, opanga nga bapangulula, nkole ntya bannange, abantu bakuno. Eh, ah. Mu famire bapangulula, mu bizinesi nabo bayiya, abakulembeze bayiya, oyiya bayiya, bano ozimba bazimbulula, opanga bapangulula.